Bannakibiina ki National Unity Platform bakubiddwa enkyukwe olw'amawulire ag'okufa kwa munnaabwe Edith Katende mukyala w'omumyuka w'omwogezi ow'ekibiina kino Alex Waiswa Mufumbiro era ng'ono afudde mu kiro ekikeesezza olwaleero. Omugenzi afiiridde mu ddwaliro ekkulu e Mulago gy'abadde ajjanjabirwa ekirwadde ekya Kkookolo ng'era amawulire ag'ennaku gano bagamusanze mu kkomera e Luzira gy'ali ku alimanda ku misango egyekuusa ku by'okukola dduyiro ow'ekinnamagye mu ngeri emenya amateeka. Ssaabawandiisi w'ekibiina ki NUP David Lewis Lubongoya bw'atyo ng'ali wamu ne muganda wa Mufumbiro era mulongo munne Kato Kenneth Wilson ssaako ne bannakibiina abalala babitaddemu engato okwolekera ekkomera e Luzira okusaasira munnaabwe. Omulongo Kato Kenneth annyonnyodde embeera muganda we gy'amusanzeemu era nti bamusiigidde ekifaananyi eky'omugenzi bw'abadde bukyamuleka. Mu mwezi gwe bamukwatamu mukyala we yali agenda kufuna eddagala erisembayo era mu bbanga eryo lyennyini nga esaike yali esembayo okulaga nti akaseera ako kansa bamukoze ki bamuwangudde naye ne bamukwata. Kati ffe tetukyayinza kumanya biki bye yayitamu okweraliikirira ebirowoozo ebingi obuteebaka obutalya byonna byonna bisobola okuleeta okukomyawo obulwadde bw'obadde okola ki bw'obadde ojjanjaba. Mumenyefu nnyo ddala nti mukyala we agenze, mumenyefu nnyo ddala nti tasobodde kale okufuna omukisa mu kaseera kano omuntu aba ng'agenda okufa okumulaga omukwano okubeera naye n'okumusiibula. Ono annyonnyodde ku nteekateeka ez'okuziika omugenzi nga bwe zigenda okutambula. Enkya tujja kubeera e Namirembe Cathedral ssaawa 4. Bwe tunaamala e Namirembe Cathedral ssaawa 4 tujja genda e Naakulabye ku ssaawa oluva mu kyaki ze ssaawa 8. Then bwe tunaamala tujja mutwala asule mu maka ge e Mutungo akawungeezi ku ssaawa ndowooza zijja kubanga 2. Bwe tunaavaawo tumutwale e Luzira mu kyaki ku ssaawa 4 St. Stephen's. Bwe tunaavaawo tulekere family eyamuzaala mukulu ya Alex Waiswa Mufumbiro ejja byaffe Luuka District. David Lewis Lubongoya alaze obwennyamivu ku nsonga ya Mufumbiro okubeera mu kkomera mukyala we n'atuuka okufa nga tamuli ku lusegere. Kimukoze bubi nnyonnyonyo era ekyo kyasinze okutugamba nti ye regret ye oba kyekisinze okumuluma okulaba nga teyasobodde kubeerawo mu mbeera esembayo ne mukyala we. Of course nga bwe mmanyi Waiswa musajja mugumu akimanyi bulungi nnyo nti teyaza musango gona ate ekyo nakyo kyekimu ku bimuluma nga bwe bagambye okuba nti bwe bagamba nti yakola drilo y'abanamagye nti ate kola olunaku yali ku Cancer Institute ng'agezaako okujjanjaba mukyala we. Ono wano wasinzidde okusaba ekitongole ekiramuzi okukkiriza Mufumbiro yeeyimirirwe asobole okuziika ku mukyala we era nga wano waliwo n'ekiwandiiko kye tulabyeko ekiriko omukono gwa Mufumbiro nga kisaba abavunaanyizibwa okuli ekitongole ekiramuzi n'ekyamakomera okulaba nga bakkiriza ono waakiri agenda okuziika. Era Comrade Waiswa yatekinze step endala kubanga abadde agenda mu kkooti buli kiseera nga basaba munzikirize ngende nzijanjabe omukyala wange. Kaakati olunaku olwaleero era awandiise n'ebbaluwa awandikira Ssaabalamuzi ng'amugamba gwe akulembera ekitongole ekiramuzi mu ggwanga. Era ebbaluwa n'agiwa n'akulira oba supervising court ezo principal judge n'abalala. Tutuuseko mu maka ga Waiswa Mufumbiro e Mutungo ng'era abantu balaze ennyiiko olw'okufa kwa mukyala wa Mufumbiro. Bamusiba ku misango gy'atazza gy'atamanyi na kumanya kubanga n'olunaku olwo bagamba teyaliiwo. Naye kyannaku nnyo nti mukyala we atuuse okufa omusajja oyo akyali mu kkomera ng'ate asabye emirundi n'emirundi abalamuzi okulaba nga bamuta. Abandaba eyo gavumenti olunaku olwokutaano beegayiridde mukwatibwe ekisa nti Alex Waiswa asobole okujja okuziika ku maama kyekyamazima amatuufu naye nga tuli mu kaseera kakunyigirizibwa muganda waffe. Zabbeeyo ndowooza yandibadde nga atunulwamu nko ne balikola n'okunoonyereza bategeera nti nno ddala reason eno gyabadde nga ntuufu kubanga kati ekyo kigenda kukootinga omulamuzi yennyini ebbanga yonna
ne Waiswa tigena muhotinga nti tiyazika ku mukyala we ngate ngali mukomera mu musango kitategerekeka. Bino bibeereddewo nga kooti y'e Kawempe eddamu ku Lwokutaano Ssabbiiti eno okutuula ku nsonga z'abanna NUP abaakwatibwa ku by'okuusa ku dduyiro agambibwa okukolebwa ng'amenya amateeka ng'era bano baateekayo okusaba okweyimirirwa. Mu ngeri emu n'ababaka bannakibiina kya National Unity Platform ab'enjawulo baasaasidde Waiswa Mufumbiro olw'okufiirwa mukyala we era ne basaba essiga eddamuzi okwanguyako emisango egivunaanibwa bannakibiina kino olw'obuvunaanyizibwa bwe balina ebweru. Amazima kino kyali saanidde Waiswa aweebwe ebbeeyi agende alabirire mukyala we. Baakomekkereza Waiswa bamumye ebbeeyi. Naye nga mwenna mukimanyi teri atazza musango ensonga tulina amakooti. Naye ogumu ku musango gwakwasa Waiswa ogwo unlawful drilling. Ekyamazima ku lunaku olwabeerawo embeera eyo gye bagaa nti abaana baakumba mu ngeri emenya amateeka, Waiswa teyaliyo ekavule. Tukivumirira naye tulowooza kye tuyita common law oba common sense. Waiswa olw'okuba talina musango wakitakirizibwa wakirina kubeerisa evanyuma ku mukyala we gwabadde ayagala obwenkanidde awo bw'atyo. Naye lw'okuba nti gavumenti za Mwai Museveni tujja sigala. Kale ku nsonga y'emu eyo eya Waiswa Mufumbiro omukyala wavudde mu bulamu bw'ensi eno abakungubazi bakuŋŋaanye